wali ne mwana mulenzi wali Vibes Katelo wali ntandikidde munsi wali ate Jamaica muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi anti omuyimbi Vibes Katelo muganda wange bongedde ate okwatikirira ennyo wali ku media muganda wange era nga bolabo oyo ye mukyala we oyo mukyala wa Vibes Katelo nono abadde bambi nga yakava mu komera bali bamusiba emyaka 13 omanyi okukaddiira mu komera n'avaayo nga ng'emyaka gikuze muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga bwekityo bambi ate bwe kitambudde ate esaidi awo ate Jamaica nsazeewo nkebere ku mwana mulenzi ono ate wali Vibes Katelo era nga bolabaawo bali mu kukiringamuko wali n'omwana we ng'ali mu kubalaza $1 ndowooza ozirabaawo kwegamba obulamu yeeyongedde ate obongera ate ku level muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga bwe kitate bwe kitambudde kakati ate nkute information wano ate nzize mu Uganda muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi nkuziza mu Uganda ng'omuyimbi gwe nkuletedde ebigenda mu maaso wali abaana basaanikidde TikTok Lily Puzzle ne King Saha muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi ku nsonga ate eya Khalifa Aganaga mbu omuyimbi King Saha mbuno yamma Khalifa Aganaga drop Khalifa Aganaga mbuno bwe yali asetinze wali ate concert ye kakati wuno omuyimbi King Saha nga bwakunyonyola bwati yankubiranga yagala kalango owulira yankubiranga yagala kalango nsuubira nti omuntu ayagala akalango yamanyi ekifaananyi ekituufu kyayagala mpakiti aba ne kamera ye oluusi ebyessimu bifa munno wagamba leeta kamera okwate byoyagala aba takuvumye ate kati tokyali ku mizigo wazimba amaka kakati bagoyizemu ko wali crazy muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi bazize ekigambo kya even their dogs talk bo bakiziza mu nnimi ate endala nga olusoga kwesa ate n'ennimi endala ngenda kubeera nga nkulekera akatambi kano ate nja kuba nkomawo mu maaso katono nnyo obweza bwonna tuteekawo emmwanyi abantu ne bajja nze ekyo kyokka kyekireeta ennakaweza ebyoto byange nagenda ssaawa 6 n'embikuma nsomera kagambo kano n'embwa zaabwe zoogera even their dogs talk bana wali wayinza okanziriza mu lusoga n'embwa daibwe doogera wali wasa okanziriza mu lunyankole bali wano bazaa embwa zaabwe nzigamba okunima kuja mu Luswayiri nawo mbwa